muyizi ng'afuluma mu kisulo waasula agenderera ennyo ng'afuluma kigere kikyasosezza ebweru. Omuzadde ng'ava awaka agenderera ennyo ng'afuluma kigere kikyasosezza ebweru. Omukozi yenna musomesa ng'afuluma waka agenderera ennyo kigere kikyasosezza ebweru ateekwa kusoosa kigere kyakkona ebweru. N'agoberezaako ebigambo bino: bisimillah, nfuluma awaka wano wensula ku nteekateeka za Allah omutonzi wange. Tawakkaltu ala Allah, obwesige bwange bwonna mbuyinamu Allah ku byonna ebinaaba mu lunaku lwaleero, ku byonna ebinaaba mu buwangaazi bwange. Tawakkaltu ala Allah, trust yange yonna ngitadde mu Allah. Lwaki mwe ngitadde? Anti la hawla wala quwwata illa billah, tewaliiwo ayina busobozi kukyusa mbeera yonna, wala quwwa nga bwe tali ayina maanyi ku nsonga yonna, illa billah okujjako yekka Allah tabaraka ta'ala. Wulira ebigambo ebyebbeeyi omuntu byayogedde ng'afuluma awakaawe. Kwesiga Allah kwafulumiddeko awaka. Ovanga mu kisulo wakati mu kwesiga Allah ku byonna ebinaaba mu lunaku olwo, wakati mu kwesiga Allah ku binaaba mu wiiki eyo, wakati mu kwesiga Allah ku binaaba mu mwezi ogwo, wakati mu kwesiga Allah ku binaaba mu ttaamu eyo okutwaliza awamu, ne ku binaaba mu mwaka gwonna okutwaliza awamu, ne ku binaaba mu kusoma kwonna okutwaliza awamu. Twesige Allah, twesige Allah. Nga kigambo kwesiga kitegeeza kukwata byonna by'olabanga eby'omuwendo mu bulamu bwo n'obikwasa gwe weesiga nti ye tebijja mutawaanako. Tetulina kya muwendo kyonna mu bulamu bwaffe okuggyako nga Allah yakituwadde, nga bwe tutalina kya muwendo kyonna kye tusuubira mu buwangaazi bwaffe